Allah tukwebaza olwanza omwadde okutuwa ku myaka etaga mu mukaaga aye Allah tukusaba obeere ng'omukulembera byonna omukozesa ebirungi nga byemukozesa ebbanga lyonna aye Allah tukusaba obeere ng'omukuuma ng'omusaka obukuumi bwe omuwonya amaaso amabi omuwonya abakyamu Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebiriri era ng'omuteeka mu bantu abalungi Allah tukusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Uganda bonna Allah waffe nga tuli wano mu maaso gaabeeni tukusaba Allah waffe gwennyini kwosa emikisa gyonna Oh,